Tubanirizaako mwenna gye musinzira okuba nga mutulaba, buli omu w'owangaalira, w'olabira, w'osubscribingira, w'osharingira, tugamba weebale nnyo, weebalire ddala. Tuli Mubende ne leero tuzze. Ensonga wano zituleeta zibeera za njawulo nga twogera ku bintu eby'enjawulo, lwakuba ekibi tugenda owunzika nga tuli ku by'obulamu bwa bulijjo. Ebiseera ebisinga tulina ekigambo kyetutera okukozesa, bakiyita politics. Politics ali buli wamu. Bw'olaba buli kintu ekikolebwa mu daily life, politics akisabotaginga. Olwala ndi ne Muzeeyi Dick Kato, aviiridde Kalinga eyo, kitundu kiri mu Mubende, kiri mu Mubende municipality, mu Mubende district, Kasambya constituency. Omwami ono y'omu ku baali mu lutalo lwa Mwami Museveni, era y'omu ku baali ku bukiiko bwe bwagunjawo bw'omu nsiko bwasooka, ate Munyankole n'Olunyankole alwogera. Ensonga lwaki ali wano, agenda kukuwa ensonga lwaki Mwami Museveni tayagalira ddala obukiiko bw'e Lusi wano bulondebwe. Era gwe agenda otugoberera, ngenda kusaba bw'oba tokyeyalingidde mulala, biraba empaka lwe biggwako, osanga oyinza okufunamu ekyokuyiga n'ekyokutegeera eggwanga lwaki litambula nga bwe liri. Mu bigambo bye tugenda onyumya naye, nze njagala oggyemu ekintu kimu, bakita time. Time bw'eba etuuse eya buli kintu tosobola gigaana. Abanga mukazi agenda okuzaala, bw'atuuka okuzaala tolina ngeri gy'onywa ddagala mwana aleme kuvaayo, wabula wabaawo ddagala ate erirujjayo kuba luba lutuuse. Kitegeeza time ya revolution bw'eba etuuse tewali kintu kisobola gigaana. Ne bw'okola otya, ne bw'okwata abantu buli ayogera ng'omusiba, ne bw'okwata buli ayogera omutta, then bagenda kwogera ate kugosse ng'abadde ayogera ku ekyo. Kitegeeza olutalo luba lutandika butandisi olw'ebigambo oba olwa revolution. Muzeeyi Dick, oli ku Ik Great Media UG. Sooka obuuze ku batulaba, omala obabuuza, emboozi egenda tandika okugwa amakerenda. Kabe kasinge tujja kisimba n'okuloka kiyinza okuloka ku lwaleero. Naye bw'oba oyogera olunyankole lube lutono kuba nkakasa abalutegeera tuli batini. Naye ate wamma tuli bangi abalwogera kuba abali abakola kati sebo waliwo ne ofiisi ezimu z'otuukamu nga olirejje ng'ogitawo ofiisi erina okukozesebwamu good morning. Sooka obabuuzeeko. Mbalamusiza Bannayuganda bannange. Nze Mulongo Kato, Diiki Mulongo Kato, omusajja yasimatuka olutalo erweruweru. Olina emyaka emeka muzeeyi? 69. Tiwa alina emyaka emeka? 69 mu gw'ekkumi omwaka gujja lwempeza 70. Mwaka ogujja weza 70? Okuliridde? Ndikuze. NRM egamba ki? NRM sigimanyi byegamba. Ate yali mu lutalo? Nze olutalo NRM nagivaamu dda. Wangi? Sembera ku muzindaalo ogambye wakola ki? Nagivaamu dda. Waddawa? Nze nagidda bbali nga mudalizo. Muzeeyi, kiki ekyakujja mu pate gye wagendera mu nsiko ng'otunze n'obulamu? Obulamu ate kasita nze bwasuma Katonda yasumattula mu lutalo nendaba ebitambula nga si byebyo ebitwalwanira. Kyekyakujjiza ebbali ebyabalwanya si bye mulaba. Kati oli wa kibiina ki? Nze ndi wa kibiina kya NUP. Nu? NUP. Oli mu kibiina kye bayita ekyabayaga? Abayaga? Abayaga. Ngambye kye bayita ekyabayaga. Oyo takyetegereza. Akyogera. Nga bagamba NUP ebeera mu bavubuka. Era ebeera mu bavubuka abatalina byakukola, bazungira ku Kyagulanyi. Kaakati eno gavumenti yaffe kati bandizungiddewa tebalina mirimu. Kati Kyagulanyi gwebazungirako ayinza okubatuusa mu nsi ensuubizi, tebalina mirimu. Naye gwe oba olabira banagituukamu. Kasita banayikwata ekituli. Ne beegatta. Mwa Museveni gw'omanyi obulungi nga wali naye mu nsiko. Gw'osuubira mwangu kujjako? Si mwangu. Kati ate lwaki ogaba bekwata ekitole? Anti kati baba bekutte ekitole awo kyangu. Sooka otunyumirize. Oyingira otya mu lutalo? Museveni yajja n'ansangayo e Bukomero. Bukomero? Gye yansanga. N'atugamba nze ndi mununuzi. Yajja n'abantu 27, ye yaliwo 27. Najja n'emmundu ze 16. Nga ennaku z'omwezi 6 ogwokubiri. Mwaka ki? 81. 81. 81, ennaku z'omwezi 7 n'awandiika abavubuka. Ekiro 86 n'ettundu lya Olutindo, nze saaliwo naye nali mu ddwaliro awo nga nina omulwadde wange. Abavubuka n'abakunga awo n'abakunga, nze ndi mununuzi, nze ndi mununuzi, nze ndi mununuzi, ndi mununuzi. Museveni. Ssebo. Abavubuka ne bamwegattako ne batindula olutindo. Enkeera nga 7 n'awandiika abavubuka. Ne bamwegattako. Ne bayingira ensiko. Mu 81 mwezi gw'ekkumi nange ne mwegattako. Naye nasooka kwetegereza. Olaba omununuzi bw'anaaba? Omununuzi bw'anaaba. Nze nagaana eby'emmundu. Wali ku ki? Nze nasooka nensooka ne ntunuulira bwe nti. Olutalo nga lugenda mu maaso. Obukubo babuzibye. Biki babizibye? Ati ne bajja ne baga, kati waliwo tugenda kukola obukiiko, Obukiiko kati naffe abanunuzi tukoze gavumenti eyaffe. Kale nange obukiiko ne mbwegattako. Kati gwe wali mu kakiiko? Mu Uganda yonna nali mu kakiiko kakubiri. Akokubiri? Kigongo. Wali ne Bakigongo? Bakigongo, Inda Tafire, Bamugisa Muntu, Babahindi, Katenta Apuuli, Amunya Musega n'abalala be bansomesa nze. Ekitegeeza muntu nga yakututte wa Mugisha Muntu akujjukira? Ne kaba ekigongo. Kiki? Gwe nga toli eri. Ate kasita Museveni yava ku mulamwa. Yavaako? Kasita baava ku mulamwa ogwabayingiza mu nsiko. Ensonga 10 ezaabatwala obwenkanya, ekibabululu, kiki, biki biki, ebyo byonna kasita bivaako Museveni. Ne ŋŋamba Museveni wa. N'omusuulawo? Oba obyogera lwakuba tebakuwangayo kasente? Singa bakuwaayo kasente. Akaki? Nova mu bwavu, anti abasinga kati abatulaba wano bayinza olowooza muzeeyi oyo obwavu bwe bumwogeza. Omuntu ku nsi kuno Bayibuli ekugamba omusajja anaalyanga kantuuyo ze. Tokimanyi gwe? Nkimanyi muzeeyi. Ate oba okimanyi. Anaalyanga kantuuyo ze. Nze kasita namanya ekigambo ekyo. Ebyo by'okugaba bugabi, kwata miliyoni, kwata gindi, kwata meka, ogenda nze wabula 2016 wano zaabazirwanako bayikalakasa 2000 awo lwamata awo. Bayikuŋŋaanya. Naye wali omu ku abo abeekalakasa? Nze saagendayo, nze nalaba bankubira kasimu. Owaaye foomu yo yiino yafulumye, jangu ofune akasenteko. Nagamba munna muganda eyali mu kintu ekyo, ne mugamba munna nze okuva eno ewaffe e Mubende Kalinga, okujja okutuuka eyo e Bukomero ekibuga eyo. Munna bwe nkwamira eyo nze ne sifuna ssente. Ojja kuwulira ojja kumpulirira mu kkomera nga nkusibye. Nagamba, ssente weeziri. Ssente weeziri. Nti kati nze nga sirina zindeeta eyo. Taweewole. Ng'alina kiwadiru nti gyeziri. Era zaaliyo. Gwe wagenda n'ozijjayo? Nazijjayo. Baakuwaayo nga mmeka? Kamu ku kitundu. Abalwanyi abaanunula eggwanga. Ate wa biveeko ebyo ebyokununula eggwanga. Temwalinunula? Naye muzeeyi bwe ntunulamu. Ekigambo okutununula, mwatununula, tuli bulungi, tulina eddembe, twebaka ku tulo, ebyenjigiriza tulina UPE, amalwaliro bagazimbye. Kati genda Embende, genda wano emmanga wano. Njagala abakulembeze b'Embende wano ba RDC, bababaka, baki, babakyala, babavubuka. Kati basiibe awo ennaku 2. Bw'otolaba nti genda wali kalwaliro wali, genda wali wali eddagala, genda wali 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 wali. Naye muzeeyi kambuuzeewo, emyaka gyo olina okuba nga olabye ku gavumenti eh. eziwera. Eh, neya Kabaka nagirabako. Wagirabako? Mutaasa. Nagiraba. Bwe tuba tutudde wano twagala otusiigira ekifaananyi obulungi bwa Museveni byasobodde otutuusaako, oba oli awo n'ebibi byasobodde otuteekamu. Kati kansookere ku bibi. Museveni ngenda kutandika ku kigambo ky'obwenkanya. Mu luzungu bakiyita equity. Ensonga ezamutwala mu nsiko, obwenkanya, pointi eyo yalimu. Ekyobwenkanya. Ey'obwenkanya. Kati obwenkanya, lwaki omuntu amweripako, lwaki amutwala mu kooti mu byobululu? Ekyo si kimu. Amutwala mu kooti kulwa ku byobululu. Tuula upright nga bwentudde, muziralo guno njagala guwulire bulungi. Tuula bwoti, teweesigama. Aha, tusobole okukufuna wano. Kati lwaki omuntu aba amuddiridde, lwaki amutwala mu kooti? Ekyo si kimu ekyobululu. Museveni agenda okugenda mu nsiko ng'akalulu kamu ke kabbiddwa. Akake. Ah, ah, kali kawa DP. Eh, kali wa kawa DP Kasemogere. Naye kaakati muki kali akalulu akawedde aka 2021 Eh. oba aka 2016? 2016. Abantu abagenda mu kooti emisango kinaana mu egi mwena. Mwena. Kano akalulu akazzeeko 2021. 2021, emisango kikumi ataano mwa mwena. Mwena. Bagenda mu kooti. Ezo sente za muwa musolo zezikola ki? Zezigenda. Zezifa. Ate wali yajja natugamba nze ndi mununuzi, ndi mununuzi. Emyaka 5 tugimuwa. Ntumuwa omusaayi gwaffe, abaana baffe ne bafa, ntumuwa ebyobugagga bwaffe, ntumuwa ebiseera byaffe, abantu tebasoma, abakazi tebazaala. Eh? Eh. Naye bw'obeera ng'oyogera bw'otyo, juzi yatabukira Kyagulanyi ng'ayogedde ku tribalism, ebyo ebigambo ng'alaga nti mulinga abataateeka ttaffaali ddene nnyo ku lutalo. Baani? Kubanga bwe yali atambula, buli we yatambula Kyagulanyi yabeeranga ayogera ku bantu, buli ekyakosebwa mu lutalo, buli kitundu. Bwe yatuuka e Luweero n'agamba, aba wano mwafiirwa abantu bammwe n'obuwanga bukyaliyo. Ekyo ekintu kyasaanula President Museveni n'abantu abali mu gavumenti ye ne bagamba tribalism gye yabadde ayogerako yeeriwa. Naye bwe mba ntudde naawe Ekigambo ng'oli ekyo njagala okinkyusiza mu Luganda. Bwe busosoze mu mawanga. Tribalism, obusosoze mu mawanga, nti yasize obukyayi. Naye mpulira ate oli mugamba nti abaana baffe baafa. Sooka otusiigire ekifaananyi mu Buganda wano, kuba oŋambye oli mutuuze wa mu Buganda. Nazaali wano Mubende wano. Oli Muganda. Kijja kitya okubanga tetuwulirayo Mbalala baafa, tetuwulirayo Lukiga, kale Kasese kyakahappeninga ku lw'omusinga? Kaakati abaagala okukyusa gavumenti zonna, Bote bwe yalumba olubiri lwa Kabaka waafa emitwalo 2. Wano mu Buganda. Amini bwe yawamba Obote waafa emitwalo emitwalo gy'abalango n'abakyoli. Museveni bw'agamba nti nze omanyi eyo eyo ewaabwe eyo bayitayo East- Lwamate. Eyo gindi eyo Mwankole district ezo. Mu Western. Mu Western. Agamba nti, "Oh, Abaganda eh." Era atandikira eno mu Western otalijja kunkalubira, ate abantu beeyo baali ba UPC bonna nakali munda. Era yo UPC yali esinga. Ah. Agamba kangende ntandikire mu Buganda. Ewali DP. Awali DP, awali CP. Najja natandikira KY. KY. Kabaka yekka. Aha, Buganda, mu disitulikiti ezikola Buganda yalabamu disitulikiti emu oba disitulikiti bbiri oba ssatu ezirimu emmere, ebintu ebi bibiri oba bisatu, eno mmere n'ensiko n'abolulimi lwe. Eh, n'abolulimi lwe bano Abanyankole, Banyarwanda, kale n'Abaganda abatonotono, emmere n'ensiko. Musajja akugamba nti ye munansiko. Eh. Owulidde? Ensonga y'enankani ekyo nkimaze, ensonga y'enankani y'obwenkanya. Wano Amini bwe yalya Amini. Kasita yamambulako Obote. Egindi wano Kasambya nga agaziya balakisi y'e Kabamba. Yagoba abantu. Balinga nga 4, 5, 7. Eyo omugenzi Tumwine si gye baamukubira? Esasi? Nyinza okukikkiriza, nyinza okukigaana bwe ntyo. Lwaki? Kati esasi kyali kiki? Kale nyinza okukikkiriza naye nyinza okukigaana. Waliwo ebitaali bituufu ebiyinza okuba emabega. Kale kaakati kati Amini bwe yalya abantu byasooka okugoba mu Uganda baali basadize Kasambya, Kirumi, Nakawala, awo wonna awo abantu abasemberedde balakisi yawa ye Kabamba nga yagala okugaziya balakisi ye Kabamba. Abantu n'abasasula. Bwe yabasasula ekigambo ky'obwenkanya, bwe yabasasula nina abantu babiri mu mubende buno bemmanyi. Omu bamuyita George William Lubaganza. Yafuna akasente oba yafuna bukadde, luli tebwaliwo obukadde, tebwali tebunabaawo. Zaali ssente. Zaali ssente, zaalinga miliyoni 4 oba mmeka. N'ajja n'agula ekalagala wali George William Lubaganza, taata wange muto. Omulala musajja n'ajja n'agula ogwo omutala gwa Kibaati. Omutala gwonna Kibaati, omutala oba seera eyo. Edda ku mulembe gwa Amini bamuyitanga musajja bwago. Yasooka n'okugula Toyota mu ssente za Museveni. Za Amini? Manya mu ssente za Amini. N'ajja n'agula Toyota, n'agula awo Kibaati, awo omutala Kibaati, n'azimbawo ekibaati ekyali kya nsonda kiwanvu bwe kiti, kiriko emizigo 12 mu maaso 6 n'emabega 6. Amini yabasasula. Naye kaakati Museveni kasita yalya bano ab'egindi ab'emadudu, bano bakaweri gundi. Abakambuye. Abajamani. Kaweri Coffee. Bakaweri Coffee. Mpulira naguno gujja myaka 20 manya memeka. Babagoba 2021. 2021. Bacha nakati. Gundi Kakoza ateekayo omugongo bamuleeta masasi. Tubadde wali nnyina we nkubuuliza ebirungi n'ebibi. Obadde otusoose na bibi. Birungi ki by'oyinza okwogera ku gavumenti ya Mwami Museveni? Ojjako okuleeta essimu. Okuleeta ki? Essimu. Simu ki? Zino ze tukwata. Ezo seere zeezo. Ate enguudo, ate kati zizo enguudo. Bw'olinnya takisi ng'owuwo tanatuuka Mityana, akwe nti ntuuse Mityana oba Kampala. Omutima ne gukubeera. Bw'ogenda mu ddwaliro tewali ddagala. Ate ebyenjigiriza? Ebyenjigiriza? Mwana wange, ebyenjigiriza kaakati ngambe ki? Ndeke ki? Lwaki amasomero ga private gagenda gakukunuka buli lunaku, buli lunaku, buli lunaku? Nze nange ataasomako nembeera n'ebisente, nze yakoma mu kyokubiri mu gyenkaaga, nembeera n'ebisente bya ngamba baana ba muteekaawo essomero. Ababadde mu ssomero ya gavumenti wushi nga badda mu private. Teyatuwa. Teyatuwa kya bwereere. Kakati abasomesa aba private abagundi ba gavumenti bandibadde bagenda mu pikipiki. Boda boda. Boda boda. Abasawo bagweredde eri mu nsi z'ebweru. Mwami Diika, olinga ŋŋamba Mwami Museveni talina kirungi n'ekimu ky'osobola mwogerako. Weekakabe kale ku bya security. Ebya security? Ebyokwerinda? Anti kasita yasuula LC wano. Ne tumala emyaka 17. Kati bya security bya wano mu ggwanga munda. Kyokka waliwo ekyama mu ekyo ky'obutalonda bukiiko nga kiyinza okuba kiviiriddeko obutabanguko mu ggwanga. Nnyo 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 nnyo. Nga nze yaliko oba nga omuntu yatendekebwa abasajja abo, ng'omuntu yatandikawo obukiiko Bwerosi. Oba RC. Baazitanga RC. Baazitanga RC. Nga muvudde mu mayumba 10. Era kati kampeeko akantu ako. Olupapula. Kati nyina maiso nsomere. Kusomere? Gwe Munnayuganda manya ebyafaayo by'ensonga zino. LC1 erina ennyingo ssatu. Ennyingo esooka erimu A, B, C. Okutuuza enkiiko. Kati aba LC1 batuuza enkiiko. Njagala ombuulire ng'obeera mu LC yawo. Nsula ku ya Main Street. Chairman wange yezizinga. Batuuza enkiiko. Okuteekesa mu nkola. Okulondoola. Okulondoola. Okuteekesa mu nkola ebintu bya gavumenti byonna, pulogulaamu za gavumenti zonna, ffe abeeru si ffe tulina okuzitekola ki? Okuziteekesa mu nkola. Pulogulaamu za gavumenti zonna okuviira ddala mu palamenti oba mu gavumenti ne zikka zizo wano wano ku LC5, zizo okugombolola, zizo ku LC2, ffe abeeru si wano. Ennyingo ey'okubiri nayo erimu ABC. Obukulembeze. Ebyokwerinda. Obukulembeze kati abeeru si wano. Abeeru si wano. Obukulembeze bwabwe bwa sitampu bwa sitampu bw'oba tompadde zino njagala zino. Yenguzi awo enguzi wetandikira. Museveni bw'aba alwanyisa nguzi etandikira awo. Empaabi 40,000, 50,000, manyawa. Ebyo ebyokwerinda. Ebyokwerinda. Kaakati ebyokwerinda abantu bakyakuma kiro. Ba defense. Ba defense. Abakumanga ekiro. Ogenda okuwulira gindi babbye emmwanyi, gindi ente za gundi bazitutte, gundi ente za gundi embizi ya gundi bagitutte, biki ba, Tebabibuusa mu nnyonyi. Babitambuza mu makubo. Ba defense tebakola. Tebakola. Obuweereza. Obuweereza. Obuweereza kati obuweereza butambulira ku nguzi. Corruption. Yes. Njagala tukiyitemu lukwakwayo. Ennyingo ey'okusatu naye erimu ABC. Gwe musingi gw'obukulembeze bwa pulezidenti. Gwe musingi. Kati waliwo omwami omu, abantu bagenze boogera ekigambo ky'okujja, Museveni ebyo bya, yava dda ku mulamwa, gavumenti yagwa dda, ne batamanya. Abanyolo bakugamba, balina olufumu lwabwe olukugamba nti omuli w'empunu wamanya emigotere yaayo. Ffe abaatandikawo obukiiko, ffe tumanya gavumenti ya Museveni yagwawa bukiiko. Gwe mutwe gw'obukulembeze bwa Museveni. Bwa Museveni. Agenda n'atwala abantu, n'abatwala Kyankwanzi, ababaka, abagundi ba minisita n'abatendeka. Bapoliisi n'abatwala Masindi n'abatendeka. Amagye n'agatwala e Kabamba n'agatendeka. Ne beerusi bo batendekerwawo. Bo abeerusi balina ekibiina ekibagatta. Lwe lujegere olugatta omuntu wa bulijjo ne gavumenti. Lwe lujegere. Kati bw'obeera n'eggaali yo nga n'ogiteekako olujegere, olujegere. Olujegere. Kati waliwo ennanga ne fuluweero. Kaakati ffe muba lujegere olugatta ennanga ne fuluweero ekidduka ottambula. Kati gavumenti okulya nti babbye zaawali, babbye emmwanyi za gundi. Tewali akola supervision, tewali alondoola. Tewali alondoola. Kubanga guno omulimu ba minisita bandibadde balondoola na byabwe naye tebagenda mu bubbi. Kubanga kati minisita obba amabaati. Kaakati ogaleete ye onootuula wanga ero sizikola. Onojja waani? Ng'obbye amabaati. Ng'obbye amabaati. Ebyokuba amabaati wabimanyaako? Ii, nnyo. Wano birungi, birungi wano jjo yakwata ababba za Paris Model, manya abawaayo enguzi, abagaba enguzi. Birungi ne bw'anaakola birungi ebifaananyi erinnya lye. Naye ero si wano nga tezikola ki? Nga tezikola. Tewali. Ate bano abanene abaweebwa emirimu egyo beegatta ne beerusi ne banyagulula abantu. Nze kye kinnuma. Olunaku lw'abazira lukyusibwe luzibwe mu masinzizo tusobole okusabira emyoyo gy'abagenzi abaafiira mu lutalo olwo awamu n'okusabira eggwanga lyaffe. Kati ogenda n'owulira Uganda yakusabira, eggwanga lyakusabira, eggwanga lyakusabira. Kati tulisabidde ddi? Buli omu akikoonako obukuumi. Abaazirwanako babeera n'ekyoku kanako olunaku lw'abazira. Kati olunaku lw'abazira kati juzi twatongoza olunaku lw'abazira abo, twajaguza naye Mubende ajaguza, twalimu baafa abali Mubende. Sijjukira by the way nga baali baleseyo olunaku lwonna. Naye Mubende ena abaana baafa mu lutalo. Kati nze muto wa Lugumba tiyafa, si mwana wa wano Lugumba mumanyi naye abaana be manya muganda we n'abalala n'abalala n'abalala. Nze mpeza abantu 20. B'omanyi abafiira mu lutalo? Bemanyi abange jjajja. Abafiiramu? 20 abalala ngenda okuwulira abagundi ono omusajja gundi weruweruwa bana ono yakafirwa okutaano yaani ono gundi mutegedde. Omuganda oyo bakola endagaano. Mutegedde, mutegedde, mutegedde oweruweru yakafirwa mutabani we gundi Nadduli. Nadduli mukuba byasi yafiirwa bana. Kati mukuba byasi nno agenda okwogera amanyi bomwezi 3 nate nga amanyi nze yakuna yokuna ate mukuba byasi tagimanyi. Kakati waliwo wano akokusatu abaazirwanako babeera n'oku nakasungira n'okukiikirirwa mu paalimenti. Akasiimo ak'abaazirwanako lwaki tekabaweebwa nga bwe kyali babasuubiza okubawanga akasiimo. Kakati okukiikirwa mu gavumenti kati abantu ababaka babivaako dda. Museveni yabasuubiza nti abaazirwanako mwenna mugenda kubeera nga mufunayo kasente n'akasiimo. Naye bono balasi abalasi kati walimu bagundi bazondiida abapolitikiida baani baani abaafuna, naye ffe nga balasi abasooka mu kintu ffe tetufunanga. Awulidde ssebo. Mwami Diika, wansi wano ndabye erisembayo nti gavumenti ya Uganda kigwanidde okusomesa bannansi baayo amateeka naddala erikwata ku ddembe ly'obuntu. Nina ekibuuzo kyange, gwe ng'alabye ku gavumenti ez'enjawulo, ekintu kye bayita eddembe ly'obuntu liweebuddwa ekitiibwa mu kisanja kya Mwami Museveni? Mu kisanja kya Mwami Museveni kye bayita eddembe ly'obuntu liweereddwa ekitiibwa? Teriweereddwa ekitiibwa. Omuseveni ne bw'agamba ne bw'ayogera, naye olw'okuba nti bakolagana nabo okuviira ddala ku LC1 paka waggulu mu baminisita tebakoze eki, tebakimanyiimu, bakolera enda zaabwe. Gwe nga gwe omuntu abadde mu gavumenti ez'enjawulo, waliwo ekiseera we tutuuka nga twetaaga bannansi abatulaba bano babeeko n'ekyokuyiga. Nsonga ki gy'oyinza oweeyo Simba ekuwagiza Bobi Wine oba eyakwetwala mu kibiina kya Nuupu, nga bw'ogamba nti nze natunuulira kino ne ntunuulira kino bye byantwala okuwagira Robert Kyagulanyi Ssentamu, kuba bagamba wo kyabavubuka naye gwe emyaka gy'olimu gyabazeeyi. Gwe yandigambye abaana nti banaye gwe muwagira muyaga nga bwe bamuwaayiriza, oyo gwe muwagira alina pulaani B. Kiki ensonga ezo solo zitumenya? Nze nja kuvaayo n'ensonga, Museveni avaayo n'ensonga 10. Nze nja kuvaayo n'ensonga emu. Emu. Lwaki owagira Bobi Wine? Ata Bobi Wine yavaayo n'ekigambo kino. Ekitabo ekikwata ku ddembe ly'obuntu. Foundation of Human Rights. Ani yakawandiika? Omuwandiisi atera kubeera eno mabega. Ali wano ewasooka. Diika Kato, Kabumba, Kabumba Muluka, Kijo, Kasejjere. Gwe wakawandiika? Ah, ah. Eh. Kiki Kyagulanyi, nsonga ki z'oyinza okuwa? Kasava naye ekigambo ky'eddembe ly'obuntu wano mu Uganda abakulembeze basudde ekigambo ky'eddembe ly'obuntu. Era eddembe ly'obuntu tebaliwadde kitiibwa okuviira ddala ku LC1 paka eddembe ly'obuntu lirinnyirirwa nnyo nnyo nnyo. Nerinnyirirwa okuva ku LC1 paka liiryo ku LC2 paka liiryo ku ggombolola paka liiryo ku disitulikiti paka liiryo mu paalamenti. Obuzibu buliwa? Butamanya bwa Uganda, bw'abatuuze ba Uganda. Bw'ogamba butamanya bw'aba Uganda oba oli kwagikulembera. Mwami Museveni olowooza tamanyi mateeka gafuga ddembe ly'abantu? Kaakati singa etukwasa constitution, singa naffe bannansi twerwanako. Constitution tekola. Ate singa gw'ogirina? Ngimanyi. Naye ogirina? Iye. Naye biri bibiri, okuba nayo n'okukola, okuteekabwa mu nkola. Kaakati ffe abannansi ffe twandibadde tugiteekesa mu nkola. Abannansi ffe twandibadde tugiteekesa, singa tugirina, twandibadde ffe tugiteekesa mu nkola. Kubanga eddembe ly'obuntu kyekintu ensonga emu ku 10 ezatwala Pulezidenti Museveni mu nsiko. Naye butabeera na constitution. Bagamba nnyo mbu Abanyankole bawagira Museveni. Bwe watuuse wano nga tunyumya, obwedde okozesa Olunyankole. Abanyankole mwavaayo ddi ate okuwagira obutawagira muntu gwe tugamba? Kubanga bwe tubeera eno tuwulira ku ŋŋambo mbu eyo mu Western bo bali bulungi, anti akulembera, anti be bali mu buyinza, mbu ennyindo ekuyisaawo. Kati ate gwe okwesiba ku Kyagulanyi Omuganda ow'Embogo, gwe oweeri kiki? Ow'Embogo nange nno nyinza okuba ow'Embogo oba nyinza okuba ow'ente. Nefaanaganya amayembe. Kakati ng'oli wa mbogo, gw'oli wa nte. Kakati gwe anti gwokaleese. Kakati nze siwagira Bobi Wine. Bobi Wine naye bw'anaakola ebibye nga Museveni bye yakola ebibye, nga naye muleka. Nga bwe wava ku Museveni. Nga naye muleka. Naye gwe mulinamu essuubi obudde buno? Nnyo. Tunula mu kamera wali. Nnyo. Bobi Wine omulinamu essuubi? Wali ofunye akakisa omusisinkana? Simulabangako. Weetaaga akakisa ako oba just oganze ne mba simulabye? Nze ne mba simulabye. Nankola bye njagala. Owulira ng'obeera okiikiriddwa? Kati okulaba omuntu tekimala. Tekiri mu makulu. Naye okukukolera. Omulinamu essuubi nti ebyobulamu, amalwaliro, amasomero, nguudo bigenda kutereera? Nze nazino sente za Paris Model miliyoni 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 miliyoni, singa gavumenti yazikuŋŋaanya nebeera nga ezipakira mu malwaliro, mu malwaliro, mu malwaliro, mu malwaliro. Naye kati gwe muzeeyi ali mu myaka 68, 69. Ali 69, ali mu kyalo wansi e Kalinga, bw'oba osobola okulaba nti akakadde ke babawa tekabagasa, muzeeyi oli mugagga? Sina na nkoko, nina mutima gwange. Akakadde wakagaana? Naye kali akamu n'ekitundu. Ziri ezabazirwanako ziveeko. Nazifiira. Azo zo ziveeko. Ngamba aka Paris Development Model wakagaana? Wagaana kaki? Bayibuli ekugamba omusajja n'aleka ntuyo. Si byakutuwa buwiswa. Nyina ekintu kyenjagala mukubuuze muzeeyi nga tumaliriza. Nyina ekintu kyenkulabyemu. Simanyi oba okikola ng'omutima gwo guli. Ndaba oli gwe okuyayanirwako kwe kw'amateeka ga constitution, okubanga obulamu muntambulira buli mu constitution, si gwe ng'omuntu. Kubanga kubuuziza nti Kyagulanyi singa akuyita obudde buno, manyanga Museveni nti akuwaayo kasente wazirwanako, nti yakulabye mu kamera ng'okaaba, nagamba nti bye mwasuubiza nga mutandika tabikoze. Ate kakuba kaaba kumujjukiza. Naye awulira olowooza emyaka 40 okyamujjukiza? Olowooza ameka abakamujjukiza? Eh? Ah, ndowooza nze ayinza okumpulira n'akyusa. Omulinamu essuubi nti akyayinza okukyusa? Omwana akulema mu bukadde nti akulema mu buto nti nemuzaala mu bukadde. Museveni takyayinza kuddawo? Eh? Takyayinza nga bagamba tava ku main. Tava ku main? Eh. Kano ke kasembayo. Bw'otunuulira Kyagulanyi n'otunuulira ne mutabani we Muhoozi, mutabani wa Museveni Muhoozi, ng'omuzeeyi andi ataaze okuwangalira mu nsi eri free and fair oba ensi eya mazima n'obwenkanya, ku babiri essuubi mu Muhoozi olirabawo, olimulabamu? Suppose nga bukedde Museveni takomyewo, tugenze mu general election, tulina Muhoozi Kainerugaba, tulinamu ne president principal Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kaakati ekibuuzo ekyo kiraba Obote bwe yalumba olubiri lwa Kabaka, weyakoma n'Amini yakola ki? Weyatandikira. Amini weyakoma ne Museveni yakola ki? Weyatandikira. Ne Muhoozi bw'aba azze watandikira, watandikira, kubanga bamiriro. Si bantu bakuteesa. Ah, ah. Si bantu bakuteesa, si bantu ba constitution. Wafunye ku mukisa n'owulya ku speech ze ezimuvaamu lwe yajja e Kasambya? Waliyo lekalekale kasoogere. Ntagamba busya. Nkugambye oba ayogedde ki, naye taata wanaakoma oba walikoma Muhoozi n'alya, wajja okutandikira kubanga wa muliro. Tawulira. Ah, ah. Anti bote anti abatawuliriza muliro gwe guwulira, gwe guwuliza. Ate munaye bw'otwala omuntu omutulugunye omale omutte, kati olwo aba ategedde kyewabadde omukwatidde. Teargas, omuliro. Kati na teargas eno mu Uganda, okulaba nti ayala zero si butakola. Wandibaddewo okwakalembereza. Ngala sizikola. Ii. Noono omukyalo ono gwe bakuba ekirungi covid, eh, ani obola. Obola. Mu Ebola. Obola. Ah, wawula LC yandibadde ekola omulimu gw'eggwanga. Ebadde ne mu Ebola yandibadde esobola okukola. Ebola yandibadde aba LC bandibadde bakwasisa amateeka. Bano bapoliisi ne bakwata oluguudo lwabwe, naye ebyalo ffe ne tukola ki? Ne mukola ogwamu. Kafyu. Nga tumaliriza, ntaana ki gy'oyinza osibira Robert Kyagulanyi Ssentamu nga pulezidenti wo gw'oyagala kukulembere? Nze? Tula bulungi nga bwe ntudde bwe nti, abuwulire bulungi nga bumutuuka, kuba njagala nja kusaba Mukama nyambe akalabeko eddakiika waaki ne zinaaba 20 ategeere. Kaakati ombuuza ati? Kugambye ntaana ki gy'osibirira pulezidenti wo gw'oyagala kukulembere, Robert Kyagulanyi Ssentamu? Koruba wahangwire, korukora ebitasemerera ihanga, turyakutsigaho. Mu Lunyankole w'okyogeredde nti bw'anaaba awangudde n'atakola bisaanidde mu ggwanga nga bwe muyinamu essuubi, nga mumuluka mumuddukako. Tumuddukako. Omunyankole eno yasalawo. Lwaki sirikuwa Muzeeyi Dick Kato? Omunyankole yasalawo, kuba ndaba olina confident. Abanyankole babadde tebatera kuvaayo kwogera ku Museveni, neggwe ndaba omulabamu nnyo. Anti abange 20 baafa, ate nekyabassa akalulu kamu akagundi Semogerere, kati obulu 100 manya bimeka. Ah, bagenda mu olina kooti. Olina okukkiriza nti kano akalulu akadimu Museveni alina okuba nga yakakwatamu. Ii, yakakwatamu nnyini. Yakabba. Ah, ate waliwo ki okukwatamu n'okubba? Byonna byebimu. Eh, byonna byebimu. Kuba kubba. Abatulaba mwebale okubanga mutugoberedde okuva we twatandise. Tubadde n'omukulu Dick Kato. Ensonga alina ye bw'aziraba, naye nze kyensinza omumwagalako, atuwadde obulungi obuli mu LC, lwaki LC mwami Museveni tayagala zibeerewo, era akikola akigenderedde. Tazaagalawo bwagazi. Era bino bye tulinda nti tunaatera tunaatera teziriiyo kulonda, kuba azimanyi. Ate ne bwe zinaalondebwa si kyangu kuzisomesa. Juzi gavumenti yazirondesa myaka 5 giweddeko, naye zasomesebwa. Wawulyayo ba mucakacaka mucaka edda, eh? Twabawulyako ba mucaka mucaka, awo byakoma. Abo kwali kubugumyamu omwana avudde ku mabeere ganye, avudde maama we afudde, eh? Omwana maama we ng'afudde. Mubugumizeeko ku mata gabadde ganyogoga. Kati mukyaka mukyaka kwali kubugumyako mata ga maama we ng'afudde. Eh? Tweyanziza muzeeyi, kyemmanyi tujja kufuna omukisa, tujja kuddamu tuwaye. Kanzikirize olwale tukome wano. Osanga abanaaba balabye, bwe banaaba batuwadde response, nja kuyita. Ebyokwogerako mbiyina, ate kirungi naawe ebyokunziramu mbirina. Mbirabye obirina. Ate bw'oba oyogera, oyogera ng'olina facts and figures, kuba oyogedde n'olunaku Museveni lwe yasooka obasinkana n'ennaku z'omwezi n'omwaka, which is omuntu gwe mbadde naye olwaleero abadde ali mutuwa bituufu, abadde tali mu kunoonya bibye. Tubasibulidde wano.